Abantu naddala abo bakkiririza mbuwangwa n'ennono okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo bakuŋŋaanye mu Kampala okwetaba ku mukolo gw'okusiima abantu abalina kye bakoze mu nteekateeka y'okukuuma obuwangwa n'ennono. Omulangira Kiwanuka Wasajja akulembeddemu enteekateeka eno ayogedde ku mulamwa gw'enkola eno n'alaga obwennyamivu olw'abantu abasuuliridde obuwangwa bwabwe. Kubanga ebiseera ebisinga ebintu byaffe eby'obuwangwa tugenda ne tubiyita oba ne tubigattagatta wamu ng'ebya sitaani. Ekigambo obusamize kyayonoonebwa naye nga ate mulimu abantu abakola ensonga ezo abayitibwa abasamize ddala ng'ebintu bye bakola byebyo bituyamba. Ategeezezza nga bye bagenda okuvaayo n'enkola ey'okwagazisa abantu eby'obuwangwa okusobola okubibunyisa abantu. Twogedde n'omutaka Nsamba n'atugamba agenda tulaga ebibye ebikwatagana n'ekika kye kyokka ate nga bwali omuwandiisira w'olukiiko lw'abataka ajja kutwala ensonga zino okulaba nti ebifo byaffe ebyasimbibwangako ebiggwa by'ebika ebyabeeranga mu nsozi ebyabeeranga ku bizinga biddamu okuyitimuka abazzukulu baddeyo. Naye obuwangwa obw'okutambula bwawukana ku buwangwa obw'okulya. Obuwangwa obw'okulya bwawukana ku buwangwa obw'okwebaka. Kati abalabi balabanga abayina entalo. Naye omulimo ffenna tuli ku mulimo gumu ogw'okuzzaayo abantu baffe ku buwangwa n'ennono. Bano baagala wabeewo olunaku kwe banajjukiriranga Ssekabaka Mwanga n'Omukama Kabaleega be bagamba nti balafubana nnyo okutaasa obuwangwa bw'abaddugavu nga kikyamu abantu bano okubatwala ng'abatalina mugaso. Olunaku lwa 3 Juuni tujja kujjukira Ssekabaka Mwanga ng'omuzira nga babagenda e Namugongo abamusalira omusango nti yatta abajulizi. Ffe tujja kugamba nti yalwanirira obuwangwa bwe, yalwanirira ekifo kye nga kabaka era kyali akola kyali kyekyo omuntu yenna omukulembeze kye yandikoze okulaba nti asigala mu buyinza bwe. Amadiini gajja ne gatwawulayawula. Ffe ng'ab'ebyobuwangwa n'ennono situlina njawukana ng'abantu bwe bakyogera wabula buli omu amaanyi gaamusitukiramu bubwe. Amin Jaffa Amin mutabani we yaliko omukulembeze ggwanga Idi Amin Dada y'omu ku beetabye ku mukolo guno era baweereddwa akakisa okwogerako eri abantu atandise na kwetonda olw'ebikolobero kitaawe bye yakola mu kiseera we yabeerera omukulembeze. Abadde akuumaani Ssabataka kabaka waffe Mutebi ne famire y'Abengoma bonna twabeera bulungi. Abantu boogera nnyingi ku bya kitaawe wange naye leero nze mu maaso ga Buganda bwenenya naye kubanga tulina ekijjukizo lya 1966 nazaalibwa ku 66. Abantu babadde balowooza taata agenda kuwamba lubiri n'okutta abantu bonna naye taata yakola akakadyo katono n'ensimbwa omulangira Simbwa n'amugamba nja kuleka sayidi za Kisenyi. Omulangira wa Lugembe Basajja Nsolo avunaanyizibwa ku bifo eby'enkizo mu Bwakabaka bwa Buganda okuli n'ensozi avumiridde abasaatuusa abeesomye okusaanyawo ebifo by'enkizo bw'atyo n'asaba ab'Enzikiriza y'ennono okumukwatizaako mu lutalo lwaliko. Zubairi Luwalira, BBS Telefayina, Gambuuze. Wakulika Zubairi Luwalira butereevu nkutwala mu kanyomero kaffe akagazi obwongo olwaleero tukuleetedde emizannyo egisinga okulabibwa mu nsi yonna. Gazi obwongo.